Nobody kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Nze sega wa morishiti. Katikalo ka sita, ayogedde omuntu gw'asobola okugenda naye mu bato so si ababalala nga mwe mulowooza. Ono agamba tayinza kubeera awo ng'alina obukyayi ku muntu mbu ate bagende mu bato olw'okuba tebayagala kubanga ekyo ye sikyali. Kati ono nno agambye wemba wakuyingira mu bato ne najikola na mukwano gwange era mukwano kwe gw'asobodde okubeera ng'ayogerako Spice Diana. Jjukira bana babiri bakola akayimba mutabani wo era kaali kattabbo nnyo. Kati mu mbeera bw'etyo agamba nze ebya bato njagala bato nga yakola kasente so si bato ya bukyayi era Spice Diana otuba tuyingidde bato awo tekiba kibi tuba tusobola okwegunda omuziki. Kati ebiseera ebisinga buli wabeera disadvantage ate wabeerawo advantage ku bantu abalala. Mwala baawo omuwala omuyimbi Gloria Bugi kasita ebibye byafuluma amangu ddala walo kampani ebyokunywa yavaayo negamba ffe tukuwadde omulimu jangu. Mu mbeera bwetyo kati Pretty Nicole ono entalo ze zaaviira ddala awo emabega baafunamu obutakkaanya ne mukwano gwe nga mukwano gwe agamba amwagalira omusajja era yamulumba n'amukubaakuba. Mubijjukira bulungi nnyo era omuwala oyo Kafta Queen yasobola okusindikibwa mu kkomera n'asibirwa ddala ebintu ebya ddala nga byatandikira mu kusaaga saagiriza mbu balwanira musajja balwanira musajja. Kati ebyaddirira ono yavaayo munnange n'asobola okubanga ajja ku lusuumu amukwatako asobole okuddayo ku ssomero asome. Wakati mu kuddayo okusoma ate be twayongedde okuzuula nti Nicole yali ateeseza ne mukwano gwe nga baagala ku blackmailinga akira kumisiriza. Ebyo bwe bibeerawo abantu basobodde okubeera nga basala sayidi abamu ne badde no sayidi ya ajati ate abalala ne basapotinga omuwala oyo Pretty Nicole. Pretty Nicole abadde mu bulamu ekyamazima emyaka gino emitono nga tebutegeerekeka kubanga n'emabega kaawo waliwo akatambi akavaayo ne kafuluma ng'ono omwana alaga obwereere. Amabega kaawo waliwo akatambi akafuluma ng'era ono omwana y'omu bataddeyo akatambi ng'alaga obwereere bwe. So mu mbeera bwetyo n'olaba ng'ate nakyo kyongera okumunnyika. Kati maama we ogwasembye yabadde amusapootinga ng'agamba nti omwana ono ekyamukozesa kino na kino na kino kyava ku nsonga bweti ne bweti ne bweti ne bweti. Omwana gwe twogerako nnono tannaba kubeera ng'aweza ndowooza n'emyaka 18. Can you imagine? Naye ebintu ebimwogerwako ne byakoze hamwattu naawe ow'emyaka 3 oyinza okuba ebimu tonnabikola ate nga tolibikola. Minisita omubeezi ow'abavubuka n'abaana Baram Barugahale onono yagambye ye nti omwana ono yeetaaga okumutwalako mu rehabilitation center bamubudaabudde obwongo. Bebe ebyokusoma byagaana agenda yiga emirimu gy'omu mutwe kusiba nviiri kutunga kyalani n'ebirala ekyo bwe kiba kigaanye era basobole okubanga bamutwalako eyo mawanga g'abawalabu oba omaani akole gino emize egimutwala ku sipiidi gijja kubeera nga gikkakkanamukko. Ekirala nekiraga nti nno ono olw'okuba nti kati abasajja abakulu nabo tebeepimira sanga omusajja ng'ali myaka nga 4-5 naye nga yalaba oyo omwana asobola omukolera. Kati abo bagenda bamujja ku mulamwa n'okwagala obusente obwo bye bisinga okumutengula. Kale bera bina ne bibeera ku mwana omu bwe twogerera ssaawa zino eno Mikie Wine afulumiza akayimba akatuumye Kankuteekemu. Kayimba kano Kankuteekemu era abaddemu nga video vixen ye Pretty Nicole. Kati ndowooza obiraba ono yakikoze kuba kati ekyamazima kayimba kabagenda tambulira haku speed olw'omwana oyo sage eziriwo n'ebirala. Kati omwana emyaka egyo bw'aba ng'alimu nga video vixen nga takozeseddwa nti oba mwana muto wabula akoseddwa mu kifaananyi ng'omukyalo oba ng'omukazi
kitegeeza kati eyo identity abantu bagenda maso n'okubeera nga bamulaba. Kayimba kaneno ka shooting dua Darlington 01 era producer yenesim katulinde tulabe kanakola naye kati ekyoladde kimaze okupevinga bwe eri abayimbi abalala abagenda okujja bave bagamba nanga je abere vixin nanga je abere vixin naye wali akabuuza wali wamu abantu abamu agenda okwagala okufula vixin ayinza kusooka kwagala kusaba bibye. Eroja bori yao, ulea jagambe haa, pretty Nicole mlaba asobola okuyimba, hajemu promoting. Kati, omwa anono, jibamuza na jada, kati agate mbeira, na agate okwagala sente, hate na agate ko, echa mazima, na amaru. Hey, mundu munda anga akula nebilo uzo, toso bilo mundu ataneweza miaka abili, kubanga atayinembe bilo uzo bia miaka abili, hiraba nebi na bilo uzo bia. Tineja bulia mugamba kechi gamba baulira mwana miaka bwe jitobola babyagena maso nokubera ngakola ku TikTok kale ke kakayimba munange akasobodde okubera ngakafuruma kangu tekem pretty Nicole ne Mikie Wine basobodde okola video enyuvu zisero amashiki.